Webali nyo gwe na wena wena atuwe kumideko ila gwe na wena atukubila wanino. Kujukiza omsao Dr. Senjobe Richard, CEO wa Biba Organics. Bano munange bali kuchizimbe HPR bagenze ewaabwe. Era munange gwe na wena amwetaga ojja kuwa omufuno na ajanjaba endwadde zona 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 z'omanyi ng'akozesa dagala lya butonde, akozesa bibala, miti, muddo, wamu n'emmere eyaffe eya wano. Ayina amatabi okwetoloola eggwanga lyonna. Onaona obuli mukubireko ku nnamba egyolabye wansi, ajja kuba akulagira ewatuufu ew'okugenda nga teweetaaze na kutambula bbanga ddene. Omuyimbi Meseach Ssemakula mukyala we ali si mu mbeera nnungi. Bino nno yavuddeyo bw'atyo ku lunaku lwa mukyala we olwa birthday, n'abalabika nga abiwandika ku mukutu gwe ogwa Facebook. Bw'atyo bwe yabadde nga amwishingira amazaalibwa amalungi, kwe yatadde n'obubaka obumusaasira era nga amutegeeza nti Mukama ali wamu naye. Mu bubaka bwe bwe yatadde ku mukutu gwe ogwa Facebook, Meseach Ssemakula bw'atyo yagambye nti, "You light up my life and I'm forever grateful for you. Happy birthday, my beautiful partner, my beautiful life partner. I know you are going through a lot of pain, but remember God is in full control. Quick recovery and happy birthday, my wife." Ebyo nno byabadde bigambo bya omukulu sa Meseach Ssemakula. Ono munange nga yakava mu kivulu, bw'atyo alaze nti mukyala we alabika nga alina obulumi bw'ayitamu, naye amugumizza era n'ayongera okumulaga nti amwagala era n'amuyozayoza okutuuka ku mazaalibwa ge ag'emyaka gyonna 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 gye yatuuseeko. Tukusabira omukyala Sara Nankai, munange olabike nga ovuunuka kyonna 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 ky'oyitamu era nga tumanyi ojja kubeera bulungi nnyo nnyini ddala. Ono y'omu ku bakyala abaserebu abatini abatatera kulabikira mu mawulire era nga akuumye ekitiibwa kye n'okwagalana kwe n'omukwano gwe, bw'atyo ne bbaawe ne balabika nga tebabeerabeera nnyo mu mawulire. Ono twasimbayo okumulaba wali eri ku kivulu ky'omukulu omwami we Meseach Ssemakula ku Serena Hotel, bw'atyo bwe yali nga atudde mu maaso awo mu ntebe mu VIP, bw'atyo nga alaba omwami we nga agenda mu maaso n'okuwa abawagizi be kye basinga okumwagalako. Neno sala zaffe zezo zigenda eri omukyala Sara Nankai wamu ne famire y'omukulu Meseach Ssemakula, nga tugamba nti ovuunuke bw'otyo obeere ng'ate buli kimu kitambulira ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ne nkujjukiza nti weerabira omusawo Dr. Senjobe Richard ono agenda kuwa obujjanjabi bonna bonna nga obwetaaze mu ngeri ennungi ate ku bbeeyi ensaamusaamu ey'enseko obuseko. Byajjanjaba abitegeera musawo mutendeke y'ono y'omu ku basawo be tulina abahabu wano abali certified mu ggwanga. Genda omweyunire mukubire ku namba ey'essimu n'oba olina kyewebuuza bwebuuza, jja kuba akukolako.